Oluve malweche ya okuse kenye bitundu ebyenja ulu. Abalimi ne bafiirwa ebirime wamu n'ebisolo byabwe. Bannassansi bagunjawo enkola emanyiddwa nga biotechnology okuyamba abalimi okwongera ku nyingiza yaabwe kko n'okukendeeza enjala mu bitundu ebyenjawulo. Mu nkola eno omuntu asobola okusimba ebirime mu kiseera kyonna ky'aba ayagala ng'akozesa ensigo eziri ku mulembe ezitawulira musana ezimanyiddwa nga genetically modified seeds. Wano minisitule y'ebyenjigiriza bwe yaviiriddeyo n'enkola ey'okutandika okusomesa abayizi ennima ey'omulembe basobola okuyimirizawo obulamu bwabwe. Kyasa kya buli mukumu kiri mu science ne technology. N'olwekyo bwe tuba nga tulima tulina okozesa science ne technology, bwe tuba nga tulunda tulina okozesa science ne technology, ne tuba nga tusobola okufuna kinene okusinga omuntu atakozesa technology. Bw'abadde ku mukolo ogw'okusima abayizi abanywedde mu bannaabwe akendo mu by'obulimi, omukungu minisitule y'ebyenjigiriza ategeeza nga bagenda okwongera ku mwendo gw'abasomesa abasomesa by'obulimi masomero ga gavumenti okusobola okwongera amaanyi mu by'obulimi. Kuno gwe bakola ogwa sayansi, omulimu ogw'obuvunaanyizibwa ogugenda okutwala eggwanga lyaffe maaso, abasomesa aba sayansi baweebwa ssente eziwerako, era ka tulina ne basale, era nazo basale zino abaana bamaze ekyomukaaga bagenda mu univasite tubawa basale, naye nga tuwa basayansi bokka olw'okuteeka essira ku sayansi ze tusomesa. Baba ekitongole ekikola ku nteekateeka eno ki Uganda Bioscience and Information Center basinzidde wano ne basaba gavumenti yongere amaanyi mulimu gwabwe basobole okubunyisa ekkola eno mu bitundu ebyenjawulo. Singa gavumenti ebanga etwongeddemu amaanyi tusobola okugeza ekintu kino, ate ekintu kino bwe kinaagejja abantu abato bonna ba Uganda 75% bajja kwongera okwagala agriculture, ate era batuyambe agriculture neyongere okugenda maaso ng'etumbula omutindo gw'e Uganda. Robert Nesweyi Kayongo, BBS Terefayina, Ageesigika.